Noruna kuruwalilo polisi zemo kuzinga kama kakali chade kan Dr. Kizza Besigye agasanga bikasanga ti mugombole nanga mundu zidiwa kisomo okumuziza obutavaawo basudde emisanvu egyamagwa mu kkubo n'abasirikale ne babongerako obunyinyo tebaganya muntu yenna okutuuka ewa Besigye ebyokwenda binywezeddwa ku nguudo ezituuka era nga poliisi eyungira emmotoka eby'omu ku kubagala okutangira embeera enzibu ebadde ez'okubalukawo Besigye akulumye maka ge ku ssaawa 5 nga limmotoka ekyokka nga poliisi eyongeza emisanvu okulya n'amaka ge nga bwe bamukwatidde atali kugenda bannamulire okukwata ebigenda mu maaso okuwala embeera yabadde olunaku olweggulo abamutwala ebifaananyi bibadde byakubbirira era ng'oluvannyuma bamutadde mu kabaasi ka poliisi n'amutwala bamuvuzi bamutwalizza ebitundu eby'enjawulo okuli nangabo kiteegumbwa kasinga n'oluvannyuma bamuvuga amulekizi nagalama gye bamusibidde poliisi neeteganyiza muntu yenna okuyingira okumulaba ye Besigye azakyogera lunye nti poliisi emukwata naye temugulako misango okujjako kumusibya ku poliisi nebamuze wuwe mu budde obw'ekiro nga twakwatibwa okuva ku headquarter yaffe e Najjanankumbi netukuumirwa mu kkomera eryo ekiseera kyonna kyetwamala mu kkomera teri yatutegeeza ensonga lwaki twali mu kkomera era ku nkomerero bajja ekiro ssaawa nga 3 ne batugamba nti kati mufulume tubazzaayo eka poliisi oluvannyuma etuuzizza olukuŋŋaana olwa bannamuwulire ku CPS mu Kampala erambulula ekikwasa Dr. Besigye buli lwafuluma adumira poliisi mu Kampala n'emiryano abaasi byakaga bategeeza nti bakikola okuziyiza ebirwa bya Besigye ebyokulinnyira emibiri y'abantu okulaba nti omuntu oyo bwe tuba tumanyi nti kyagala okukola kiyinza okutabangula eddembe ategeeza nti kikyabuntu omuntu agenda ku kakiiko k'ebyokulonda okujya empapula ze ate okumala okukunga abakozi be bonna bamuwerekereko omuntu ayagala kujjayo ebbaluwa ze ku electoral commission asooka kukunga abantu nti mujje mwenna abawagizi bange nga bwe musobola mujje tugende ngenda kujjayo ki kujjayo empapula zange ekyo kikyamu ategeeza nti bagenda okukuziza Besigye okuzza emisango kye bayita preventive arrest okutuusa lwanekuwa mu kifuba beebuuze nti naye ekintu kino kye tukola kituufu oba si kituufu ku lwokuba okirabira ddala nti ebigendererwa si bye byebogerako ono era alabudde abateeseteese okukola efujjo mu kulonda kwa bameeya basente ba disitulikiti ne bakansala okunabira olunaku olw'enkya di poliisi yeetegese okubakolako tetujja kubatira ku liiso tujja kukwata buli omu anaagezaako okutabangula okulonda kuno Ernest Chaze ne Dennis Choi bakusakidde eggule yino ku Rwabukedde TV